Akwata sente ze n'atoba atukize kiroto kyo filimu wezingira music the music otoba wekka n'okola eddoboozi mu kibira wekka n'onoonya sente zikwata audio wekka n'onoonya video wekka wekka n'onoonya radio ezikola ki onakwata sente ze mukati muli wasaanire kitiibwa kye n'obugalo na buli kimu akwata sente ze yekka n'agula mulye munywe mweyagale naye atukize biroto byammwe bwe mumala okuzannya musigala mubuuza kafuluma ddi asigala ateekamu amaanyi era kakole ki naye afulumya mmwe bakole ki babalabe kakitegeeza naawe bwakuteekamu sente ze zirwanirire tezifa bwakuba kalakita girowoleze era gikolere biki aleke kusiga kuwazi atesitamenti gyasiga ajja kukungula enkya muyambagane buli muntu wa mugaso mu ngeri ye oli wamaanyi nnyo gyali mu kuzannyako wamaanyi nnyo gyoli financially naye mwena mwena eimo etya mwena kukolera wamu byebiswa bye mulaba ani amanyi ekiswa teri nkuyege yenkano bw'ozigatta zonna ezikola ekiswa teziwere ono bungi mu kaveera naye byezikola omutabikola natukivali ezikola ekiswa bw'oziteeka mu kaveera zenkano niyo notakyakuzimba ki kati muganda we yagera n'agamba nti obukulu gaba magezi si bugejjo ani abaddaalumaio obukulu gaba magezi si mugejjo oyinza okusanga oli ng'akola ono byatakola oli n'osanga bw'ati nga mugwagwa okusingibwa oli anywa n'agwa ku kkubo agwe naawe mulabumula ng'ono kyatakola ki oli mukulu naye nga mugejjo ng'amagezi gali eno eno sayidi tukitegedde kiki eŋŋamba abazali ani yakazanya firimu ttaano ku mu bibiina bimeka eno kweri ku bibiri kino kwe kiri ekiroto kyo kimufiri mu kiroto kyange njagala ntuuke mu maaso oliizanya awo tuba n'abazanya tamanya bigenderwa byabwe bibatwawulako gwe n'olaba nga kyokola kyayagala kumbe kyoliko sikyagoba kyakola obwongo bwe bumugamba nti kangende wasiraamu okitegedde kitegeeza bw'oba n'abantu bano temunyumya ku firimu kyokka tenyumyeko ku bulamu bwa bulijjo ajja kugamba nti bba wange yangoba lwa firimu aba akutegeeza ni mu firimu era mumuwase kuba gwe mulimu gwakola ki tagenda kuleka firimu ate bba yamugoba lwaki ekitegeeza alina ofuna omusajja waaki amutegeera obuki buba bulamu bwe okutuula n'ogamba basajja bange ani wampisa wamufuna tugera kutambuza ekibiina butya ekyebaita tiimu waaka yamba oli mu kizibu kye naye akuyambe mu kikyo nekitegeregi tulinamu abasajja oli bajja n'akugamba ekizibu kye bamugobyerwa firimu naye akolaki jajja kikugamba lwatu naye mugongobo kitegeregi natiyetaga musajja waaki kandi mukwetegeeza bowangadde nabaani atugiira ate tomutomeza bayina ekiroto muki esajja lye ligwago bwabwe tulimuwa wayagala kusatolinga muki
mukiriza tuba namwe ne buli omutuba tumanyi bwategeera ekyo fayiri kyoyogedde kituufu sijja kwogera nti ki naye kyoyogedde olinga manyi ku bulamu nkibumanyi naye ninamwoyo ati ku kyoyogedde esaawa zino kyendi naleseewo omwami wange nga aŋŋaana okuzannya firimu lwansonga natandika okujoyininga ku firimu yali 2009 twalina ekibiina nesooka netubeera natyo naye nga tetufulumyawadde firimu bwe tugikola tebaako ddoboozi ekyo nensooka nenziwummulamu nenziramu nenfuna ekibiina ekirala nentandika nenzannya firimu kugamba gyembudde ne firimu wala era ng'obulamu bwange njagala nnyo firimu olwala ne firimu olwana nebbaawa toyinosiza nga tetunatandika kulwana eyo kyentegeeza kati olina emirimu egi firimu ziganya okukola kyoyagala bawo tazikwagalamu kati mumuwe obugalo mu mutima gwa firimu ayina munene yalibadde yekyawa dda babukungira era nejja omwami yazze wano naye ngaekyali kimulese ku nneega yakunzizaayo naye ngaekyamulese lwansonga mbadde natambula era amagezi gonna nensalawo ne mugamba oba tonsikiza kuzanya firimu nga wansanga mu firimu ewamuwaawo era n'agezaako okuba nga noona yayise mu mwami ne bantyamu olukokakana ngaatuusebinamu omwami wetegereze bendijja mu kibiina kyamwe ndikuwa omukazi ekirala kati eimuyongo gyeko okuzanya ki nti mu kuzanya firimu ze nayingira firimu naye nga mu kusooka okuyingira mu firimu sayingira nti njagala firimu nti nzifunemu mu kusooka nasooka kuyingira nga ogamba omuzanyi w'omupiira w'omulala ntiayagala nnyo omupiira wabasooka ne bagenda mu kusaayo nga tebafunamu kyenayingira nga njagala just nga nkizannyanga ogamba nti mupiira ngaomusandika omupiira wanno omupiira we nayingira firimu naye essaawa zino kyenjagala mu firimu njagala nti nkitwala nti firimu mumaaso nsuubira okuba nti byeraga ndabayo nsuubirayo ebirungi bingi mu maaso naye nga sinabituukako nina obitobera eni nenfuna maaso nti we maaso etuuse maaso nemba nga kyensuubira okutuukako nina olugero lwenyenda okuba nga nyina nti wano wendi nayitamu kino nakimu kwegamba mumaaso gyendaga nsuubirayo ebirungi bingi okusinga byendiko kati ndi mukusiga naye nga mumanyi maaso nina ekibuuzo eki eri zaali tebiri ku maloboozi nga tekitegeeza tesobola nga tuli mu Uganda fokusani mobu singa kiddamu ne kiba mu mobu akatono otezitesa otya bwe kiddamu mu mobu luli ebiseera ebisinga tetwali nabyoma n'obusobozi essaawa zino nsobola okukwata ne we bansawo yange nga waliwo owaganye dayirekita n'atukira nangamba kuba ndi dayirekita n'atukira nangamba nti dayirekita wano waganye tukole tutya ne we kuba kwewola nsobola okwewola okubanga waka agenda ku maketi eri dayirekita ozeewo bisatu dayirekita w'ekibiina oba dayirekita wa firimu emirundi ebiri owo dayirekita nga nanyini wa kibiina newawo dayirekita dayirekiti nga bannakola ki oli wa firimu dayirekitinga firimu yaggwa oba yeeno eri si yeeno naye ngaeri kubulumu tennafulumu yonna n'ogikola emirimu gyayo twagikola naye nga saali omu kuba yeyali esooka okay kati menyera ebintu bina dayirekita byalina okuwa omutima mpe ebina nga bwajja ekisooka alina omuwa obuvumu okumuteekateeka okuba nga afuna ekyo kyeyiteeka ku mutindo gwalina wamaliriza omutima ku mutindo gwalina okubeerako buli muntu abakubwalaba omuntu kati gwe kyondabamu sikyandabamu ye andaba ndi walwali ate gwe ofunyemu ekirala omuntu olina okuba nga omuzuulamu ebiki kati tanabizuula ate binyumya kati naye alina omulimu gw'okuzuula ebyo ate abifune simanyi oba omukisa agulina mugende mukole otufundikidde otya
Salut.